Namaste. Namaste. Ati e nenedi. Oni. Ngoni moke. So we're here at Dena College with our lovely headmaster. Yeah, we love so much. Yeah, and Shati was just talking about how Baganda people, we kneel down and we are greeting. Kati bannange ebiseera ebisinga munda banyonga ne musajja musanyufu. Buli lwe mundaba nga njogera naddala abasinga okundabira eri mu nnimiro ne mulaba musajja musanyufu, omusajja yeeyagala, omusajja ka yeeyagale. Temukimanyangako nti ne gye nkola mu ofiisi mbeera musanyu. Kati gwe teebereza okubeera nga weetooloddwa abaana abafaanagana bwe batyo. Abakusanyukira, abaana abatalina buyisayisa, abaana abava mu families ennungi n'embeera zaabwe nga nnungi, obalabye omuwaruuru n'akubuuzaako, omuyindi n'akubuuzaako, omuwesitaani omunyankole n'akubuuzaako, omutoolo n'akubuuzaako, Abaganda ne ba kubaganya ebirowoozo nti tubadde twagala kubuuza nga tufukamidde. Lwaki Abaganda bafukamira nga babuuza? Ne munyumirwa, ne museka. Byebintu ebimu bannange bye mundabako nga ngenze mu nnimiro zange, mu nte zange. Kubanga mpangaalidde mu bintu ebisanyusa. Ate kati nga ddala olwaleero lwakutaano. Bwe mmaliriza wano emirimu gyange. Akawungeezi swi nga ngenda nga neeyunga ku nte zange nga neeyongera okunyumirwa. Well, message yange olwaleero gye nnina gye muli nti abo mbalazeeko baana. Naye njagala kwogera ku muntu engeri gy'akolaganamu n'abakozi be ng'omukulembeze. Mbabuuliddeko nti naakakulembera essomero lino emyaka 17 ngenda mu 18. Nga nakasomesa emyaka 34 naye nga buli ssomero lye mbeeramu mba nditereeza era mbeerayo bulungi nnyo ne bakozi bannange. Ekibuuzo ekyebuuzibwa nti biyungo ki by'olina ebikusobozesa okutuula w'otudde n'otuula n'onywera nze nga bwe ndi, ate n'otuulawo nga osibiddwa njegereza golodi? Bakusibiddewo mu ntebe, nze bansibiddewo wano mu ntebe naye nga bansibizza njegereza golodi. Abasibe babasibiza njegereza byuma. Ndowooza abakita akafuna ako bakafune. Okusibisa enjegereza golodi kiba kitegeeza nti bakuwa ebintu ebirungi bingi nnyo ne bakusibirawo. Naye gwe bw'oba ng'osibiddwawo emyaka egyo gyonna mu golodi, gwe okola ki eri banno okulaba nabo nga beesibirawo nga bali mu golodi? Kiki ky'olina okukola okulaba nga nabo bafunamu era nabo ne bafuna ebintu ebyetaagisa okubeera nabyo ebya gold? Kati olwaleero kambaweeyooko ku kakodyo kano. Bwe ntunuulira mu bakozi bannange be nkola nabo wano, nnina ne be nnasangawo ng'essomero litandika abamazeewo emyaka 25 bakyaliwo. Naye abasinga bonna abakozi nze be narukrutinga ne be nnasangawo, ndowooza 70% ku buli 10 eby'abakozi abakola mu Vienna basusse emyaka 10 nga bakola Vienna. Naddala abakulu aba waggulu n'abajja ne bayingiramu. Bannange ekyo kiva ku kino okuuma omukozi nga gwe abakulembera n'owangaala nabo ate nga mukolera wamu nga mulina results. Kano ke kakodyo ke njagala obabbirako. Eriyo ebirowoozo by'abantu bingi nnyo abasinga nti bw'oba okozesebwa togaggawala. Ekintu ekyo nkiwakanyiza emirundi mingi. Obw'oba okozesebwa toyinza kugaggawala ng'akukozesa alina omutima mufu, omutima gwe nga mwavu. Naye ku bye mundabyeko nze obugagga bwa kakiika, nze sikozesa muntu n'atagaggawala. Nze kakiika sikozesa muntu n'atagaggawala. Kubanga oba ayagala oba tayagala alina okugaggawala okuva ku bamyuka bange bonna. Bonna balamba, buli omu balina amayumba agasinga aganga, abasinga bazikalina b'ekigo b'ebulindo b'amaka b'egaruga abamyuka bange.
Singa abantu bali bategeera abakulu abali waggulu nti bw'okulieting environment ennungi eri bakozi banno tebakuseketerera bali badde nga bakola buli kisoboka kyonna ne bawa bannaabwe ebintu bye beetaaga ng'oggyeeko abali waggulu musomesa ki owa wakati awo oba head of department oba ani gwe siita ne mugamba nti gundi nkwongezaako omusaala gw'obwe guti naye njagala ombuulire kiki ky'ogenda okukola musomesa ki owe Vienna atalina business ya kubali senkale jenga nyogena ngo coaching wano na wali osomesa musomero lino nalili aha nze nenkale jenga muntu kubera na side business ne yakatandika wakiri mugamba olina omukyala tolinayo manyewe kogo osobola kozesa ko ka mobile money bonna abasinga balina mu business era bakola wano ng'emitima gibali wamu esala balina dene naye ate era balina ne bu private businesses tekuliiko nza nti buli omu ambuulira abakulembeze abamu mulemesa abakozi obabuulira kye bagenda okukola kubanga bamugenda bawalana naye kati kakiika nze mpala n'omuntu bwaki ogwo teguba mutima mubi nnyo kubanga nange nkozesebwa naye nga nange ndi mugaggafuge nze nga bakama bange tebampalana nze nga bakama bange bampa buli kimu kye neetaaga Can you imagine nti nze omu ku bayizi bange gwe nasomesa ye mukama wange mukama wange nga muyita sa naye nanziramu sa omuyizi wange gwe nasomesa nga kati mukama wange kuba ndina self confidence ekintu abantu abamu kye beebadde beewunya omusajja ono ye ebintu abyogera atya abikola atya abamu ne bakiyita malala bragging no bragging is part of the self confidence olina okuba nga weenyumiririzaamu I can proudly say nti omuyizi wange mukama wange ne mwanjulange eri abantu naye nga balaba essanyu erindiko kuba omuyizi naye musanyufu ate nange ndi musanyufu because buli omu awa respect eri munne ampa omulimu naye nga amanyi nti gwempa omulimu musajja naye musajja w'amaanyi si wakunyigira mu ttooke n'abakozi bempa emirimu nze njagala okugoyinga on record mbategeeze nti teriyo mukozi akola wano Vienna akozeewo myaka giwere etaano wadde wa wansi ayera oba akola atyo oba alongoosa atalina ploti oba atalina nnyumba naddala okusingira ddala abakyala abalenzi basooka ne babuzaabuzibwamu ssente zino ezijja ne zibabuzaabuzaamu emyaka ebiri esatu naye ku mwaka ogwokusatu bwoba tonandaga development gy'ogenda kukola na bizinesi gy'otandiseewo nkuyita ne nkuwa warning letter ekisooka ba creating opportunities bw'oba ng'osaawa nga bumasiini buno bw'osaayisa buli mwaka ogububa guggwako omumasiini ŋŋamba nti obumasiini bukaddiye buna kati tugenda bujjawo gundi ŋŋenda kubukuguza ndaga nti naawe okolayo ka kampuni naawe ogenda obugabira abavubuka eyo basaawe nga ng'ofune ssente toddamu kujja gye ndi ng'onsabiriza ssente bumasiini buubwo mbukuzizza ebiri ebiri mitwalo gyo gijjo 8 genda obukozese olaba avuga mmotoka bwe ntuuka ekiseera nti ene mmotoka neekaddiye mugamba erimu ssente bwezi naye priority njiwadde ggwe gigule at half the price buuza dereva be Vienna oba sibawadde mmotoka bazeegulire at half the price naye ogiwe waakiri efuuka eshato ng'etambuza abaana awalala fete nze suwa opportunities za bubbi nti eno diiru giyise wano eri diiru giyise wano no mbawa opportunities za kola nasooka omwaka gwe natuuka wano ne nkolawo saako
Between a circle, remove hundreds of millions of shillings. The Silabanga comes from Messa Vienna and I meet for Jim Limachin, your home cause wow, the time we tooth to Zavana, Masomero, seeing us sent as Zavana Masomero. Kuanga to in a circle, a fairy must send a ninji. I'm to Bamujakum to Albumo, a very name as every Miaka Kubinam sound, never director as that to Sulidam sent. Cause a sent a ninji, yet in a sent a ninji. Era buli nkomero ya mwaka tujira ne twewamu nti tugendeko ku beach tulieko ku sente za 30% ne tuli akuba tuli mu millions bikumi na bikumi. So banange olwaleero mba wa magezi na dala abakozesa mukozese bulungi abakozi bamwe mu mutima basobole okuwangalira ku mirimu gyabwe nga ensonga ebawangaliza ku mirimu gyabwe bagiraba. Ensonga ekuwangaliza ku mulimu n'ogiraba obulungi obuteekeddwa omulimu ogwo okubanga ogufunamu. Naye bwe muba mu abawagulu mweka mweka nga mwe mufunamu, abawansi bajja balekeranga. Nze temuva mulabanga emirimu gyange eri ku faamu gitambula, eno essomero litambula, kubanga nze mmanyi abakozi bakozesebwa batya n'obaddaabiriza bulungi. Ate ekyo si kikola ku muntu omu. Kabere wa ba mu kiyungu, kabere nga ono manager wawe, kabere head of department, tuba creating nga opportunities. Ekyokugamba nti omuntu ali ku musaala tagaggawala kituufu, kubanga abakozesa abasinga baba babi akukozesa n'akuwaza musaala ezo, naye nze kekakutanda n'oweza emyaka esatu oba ena nga sikulaba tolina progress nkugoba, ne bw'oba security wange owa waka bwe nkubuuza waakiri sikulaba n'essimu. Si bw'oba oyagala omuntu yajja yeenoonyeza alabe, tunula ku parking lot ya Vienna n'ojja kulooza nti waliwo carbon. Kubanga byebimu ku bitandikirwako. Nze omusomesa tolina kujjaano nga board ezikkubye ng'osomesa abaana babagagga n'enfufu ng'ekkubye ekujjudde mu matu. Kebeere dress code, oteekeddwa okuba ng'oyambala bulungi. Etiquette n'embeera yonna eneekwetoloolerako. Therefore olwaleero bannange mbawadde amagezi ku bintu ebyo, abakozesa mukozesa abakozi bulungi. Ababadde bangoberera mu kyalo gye nnima mukirabye nti nnina abakozi abalungi era nkwatagana nabo bulungi nnyo mu kyalo. Kati ki kino nkibalaze ne mu International School for Mowe. Kyenvudde nzirukanya ebintu byange byenzirukanya mbitambuza si Yuga. Kubo bandi eri ku faamu yange eno abali eno buli omu akola n'amaanyi ge gonna, kubanga nabe mpawalinga mbawa amaanyi. Si kubalingiriza oba sikola kutya, omuntu omuwa amaanyi n'addukanya ekintu, naye sikuwa maanyi nga ebisigadde ensawo ye njabayaba. Buli muntu muggumiza ensawo ye. Nze nnina abasomesa bange abalina ebibira. Ebibira bye neesimbira acres ne acre, ne muyita ne mugamba nti gw'okoze nnyo emyaka mingi nange. Olina ebyobugagga bwo, olina ennyumba z'abapangisa n'ani n'ani n'ani, naye kati gattako ate obugagga obw'ensibo. Kino ekibira nkikuguzizza million oba 15 oba 2, naye ojja kyesasulira gwe nga w'oyagala. N'ankwata mu ngalo n'agamba weebale. Nina abasomesa bange abalina ebibira ebisukka mu mukaaga. Nina abasomesa bange bangi nnyo abalina amafaamu. Ne muwa ebisagazi nti biibyo twala genda osimbe. Embuzi balina embuzi. Nina abasomesa bange bangi abalina poultry houses. Basupplyinga supermarkets ennene. Naye nga mu kusomesa bakafulu. Basomesa economics ng'ate bamuapplyinga. Bwe mbadde mwewuunya akakiika ndi nga economics amuapplyinga. Ate bensomeseza bo basusse nawo. Anya gange yenze di Salbowa. Nange nakolako ko ne mwami kakiika faba mu kubasimba emwanyi ze. Naye nange nafuna omukisa n'engula yokko ebikolo nga lukaaga gye yali agula emwanyi. Naye oluvannyuma emwanyi zankolera kubanze nundiramu n'enjuki emwanyi z'abala. Kati era neetegese okukima ku bisagazi bino bye nawulidde agamba byawaako ente. Bwaffe abamu kuba mulayikinga ku TikTok,